Mulinya lya paati lina lya mwana nelya mwe mutukirivu amina mwasuze mutana abaluganda bagalwa banange lero lunaku lwa kutano mwiki ya feyo kutano mu buddo bwo mwaka liso dene tumwebaze bananga atuwadde kirabe ekyobulamu ate tuzo kuke tumutendereze tumuweereze banange lena kuzo omwezi ziri mwenda omwezi guno gwenyine ogwa mukutula nsanja February mwaka 2024 kigambo kya Katonda kituleddwa olwaleero essomo erisooka livudde mu kitabo ekisooka ekya Bassekabaka omutwe gwe 11 ennyiriri okuva ku 29 okutuuka ku 32 ate era n'omutwe gwe 12 olunyiriri olwe 19 lwali lumu Yerobowaamu bwe yavaako mu Yeruzalemu omulanzi Ayiya owe Siiro n'amusisinkana ku kkubo. Ayiya yali ayambadde omunagiro omujja. Baali bw'ababiri bokka eyo ku ttale. Ayiya n'addira omunagiro omujja gwe yali ayambadde n'aguyuzaamu ebitundu 12 nga bw'agamba Yerobowaamu nti weetwalireko ebitundu 10 kubanga Omukama Katonda wa Isirayiri agamba bw'ati obwakabaka ngenda okubujja mu mikono gya Solomoni gwe nkuweeka ebika 10 ajja kusigaza kimu olw'okubeera Dawudi omuddu wange n'olw'okubeera Yeruzalemu ekibuga kye neeroboza mu bika bya Isirayiri yonna. Isirayiri ne yeyawulira ddala ku nnyumba ya Dawudi okutuusa ku lunaku lwaleero. Ebyo Omukama yabyogera Katonda yeebale. Katwebulire ne Zabbuli ey'8 enyiriri olw'ekumi okutuuka ku 11 Abba 12 okutuuka ku 13 ne 14 okutuuka ku 15 ekiddibwamu kigamba nze Mukama Katonda wo wuliriza eddoboozi lyange nze Mukama Katonda wo wuliriza eddoboozi lyange. Evanjiri evudde mu Maliko omutwe gwa 7 ennyiriri okuva ku 31 okutuuka ku 37 mu budde buli Yesu yava ku nkingi ze Tiro n'akutulira mu Sidoni okujja ku nnyanja ya Galilaya ng'ayita mu Dikapoli wakati ne bamuleetera omuzibe w'amatu nga n'okwogera kumulema ne bamwegayirira amusseeko omukono ye n'amuggya mu kibiina n'amuzza ku bbali n'amussa engalo mu matu n'addira amalusu n'amukwata ku lulimi n'atunuulira waggulu n'assa ekikkoowe n'agamba nti Efeta ekivunulwa nti zibuka. Amangu ago amatu ne gagguka enkolo y'olulimi n'esumulukuka n'ayogera bulungi n'abalagira obutabuulirako muntu gye yakomya okubakuutirira bo ne basinzaawo okukira alaasa ne bongera okumwewuunya ne bagamba nti byonna yabikola bulungi abagavu b'amatu yabawuliza ne bakasiru yaboogeza. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye. Ayi Kristo ogulumizibwe. Bannange nzize ntebateba mbaweerera ebigambo kwe kugamba omuyizi byaweerera enkobeera ku muyiggo ng'agendera okugusaasa okufuuka ogwa bikampaddambi oba ogwa nnamwabukira busa. Kale nno nga twebuliridde bulungi ku Maliko omutwe ogw'omusanvu nga bwe tuzze tuwulira kakati tutuno tutuuse na ku nnyiriri zino 3 tuzze tulaba Yesu kye yajjanga akola. Abafalisaayo bano bannange beetyabira akalimu obuuka bwe baayagala okulaba nga bakuba Yesu ku nsolobotto yagenda abalaga amaanyi ge anti munnange mu byamagero bye yakolanga ng'aggyeyo bulungi obwa Katonda bwe. Kale nno gye baakoma okwagala okumuwalampa gye baakoma okukkaatiriza Omuganda ky'agamba nti mwaki gwa nvubu munnange lwezirwana ggulu gulabe ennaku omwaki gw'envubu bino bikubeera mu bigere by'envubu wansi binyumirwa nnyo okubeerayo naye bwe zitandika okulwana anti munnange era bifundikira nga nabyo bifudde. Kakati na bano baagezaako nnyo okulaga nti baakabi beewanike bafuuke ab'ekitalo nga bawalampa Yesu ne munnange gye baakoma okumuwalampa gye baakoma okufiirwa akabonero. Kakati Yesu Kristo tuwulidde nti ebyamagero byajjanga akola byayoleka obwa Katonda bwe kati n'olwaleero
twagala tulugate kubiri bye tuzenga tuulira awonyeza abalwadde wuyo abogoledde sitaani omugwagwa avudde mu bantu akoze byewunyisa bingi alangidde abafalisaayo n'abawandiisi okubeera nga bateekawo amateeka agaabwe basobole okucunya abantu basobole okulaba nti bo bayisaawo ebyabwe abo ne tubawulira kati olunaku lweggulo twawulidde ng'era munnanga abali bukiika ng'omwana anatta nnyina n'abagamba mmwe ebyo byemwogera mulina okwebuulira mumanye nti ekiva wabweru munnange tekirina kizibu kye kireeta ku muntu ebyonoona omuntu biva munda n'abimenya nga bwe twawulidde obubbi obuseegu obulyazaamaanya obulalulalu eriise bbi obwenzi n'amenya bingi nga bwe mwawulidde eggulo abaganda bagamba akulira mulimba taluwoomya kati olwaleero tulaba nga ye agenze mu maaso nga bugolo anti munnange yajja amazeeko nga muwogo waggulu nva makkati lukwate wansi mmere ng'azze amazeeko akkiriza ddala kye bagamba baganda tisemutego tegulwala mugongo nga kye baagutuma tegulina kikwasa bannange ewanna omutwe ogw'ekkumi olunyole kkumi agamba nze nzize abantu bafune obulamu ate babufune ddala mu bujjuvu naye ng'olunyiri lwe lumu olwo olw'ekkumi era ewanna omutwe ogw'ekkumi asooka kugamba nti sitaani yajja kubba kutta na kuzikiriza ky'ova olaba mu byamagero bye tuzze tuwulira akola abadde sitaani amukekemya bukoko okumulaga amaanyi ge okugyayo obwa katonda bwe ne sitaani emirundi mingi tuwulidde ng'agamba nti otwagaza ki gwe omwana wa katonda yezu nkumanyi ozze okutuzikiriza ebyo na tuzze tubiwulira kati olwaleero ekiraga okufaayo kw'omukama n'okutulumirwa kye kino nti ayagala tubeere nga tuli balamu bulungi tusobole okufuna obulamu mu bujjuvu obw'omwoyo ate n'obw'omubiri kakati olwaleero tuwulidde wuuyo agukiridde ku musajja eyali kiggala batugambye baamuleetera omuzibe w'amatu nga n'okwogera kumulema bannanga embeera eyo teba nnyangu nnyo obeera mu mbeera yakusigalawo kuzirinda ng'omwana omufa asaba w'omulamu olubugo embeera eba tewoomya nnakabululu bannange yezu banne tumwagale nnyo kakati omusajja wuuno n'amukolako nga bwe tuwulidde n'amugya mu kibiina n'amuzza ku bbali n'amusengalo mu matu n'addira amalusu n'amukwata ku lulimi batugambe n'atunuulira waggulu n'assa ekikkoowe n'agamba nti effeta ekivunulwa nti zibuka batugambye amangu ago amatu ne gagguka enkola y'olulimi n'esumulukuka n'ayogera bulungi bannange olaba oyo ye Katonda kitegeeza ki fenna fenna yagala nga tuli balamu kubanga ennaku emuluma nga tulina enkenyera ng'ate ye yajja tufune obulamu ate tubufune ddala mu bujjuvu obulamu obw'omwoyo ate n'obw'omubiri kati olwaleero nga tuwulidde bino byonna twesabire Katonda atuwe oboolyawo ffe kye twetaaga amatu gaffe agaffe malamu tuwulira naye twetaaga okuwuliriza ekinaatuyamba okuwuliriza tutegeere ne bye tuwulidde si kirala kwe kugguka amatu ag'omwoyo gana ag'omubiri gayinza okuba gawulira ne twetaaga ag'omwoyo go ge gawuliriza gawulirize Katonda ayogerako gye tuli era yatugamba tugende tulangire evanjiri buli kitonde Matayo omutwe ogw'abirimu omunaana olunyiri kkumi n'omwenda naye oboolyawo tetulangirira kye kimu era ne mutwe ogw'ekkumi n'omukaaga Maliko atugamba ebintu bye bimu naye abooluganda baagalwa tunyiikire okulaba nti tuwuliriza eddoboozi ly'omukama zabbuli ekyenda mwenya n'egamba leero omuli eddoboozi ly'omukama muleke kugugubya mitima gyammwe ffe ate bwe tuwulira tetuwuliriza tufundikira nga tugugubizza emitima gyaffe ne tulowooza nti nno olwo tukoze ekyetaagisa naye abooluganda abaagalwa tulina okubaako kye tukola tulangira amawulire ga Kristo agasanyusa mu bigambo byaffe ne mu bikolwa kati twetaaga amatu gaffe ag'omwoyo n'ag'omubiri bibe biramu kati owooluganda akubagulizaako yagala wambazzi bannange mbabagulizaako Yesu Kristo wuuno azibula amaaso agula amatu kakati tulinda ki tuddukire gy'ali atuwonye tusobole okubeera ab'omugaso mu kulaba nga amakungula geeyongera mu nnimiro ye kubanga obusobozi abulina abaganda bagamba gakuweebwa munne empogola egabwa mususi nange mbabiddeko Yesu waali okutuwonya Yesu waali okututaasa tusabe nnyo atuyambe ate Katonda akuuma ekiragiro kye n'ekisuubizo batugambye mu luyimba olw'okwebulira nti nze Mukama Katonda wo wulira eddoboozi lyange abooluganda tetusobola kugenda kuwuliriza eddoboozi lya Mukama ng'amatu gaffe ag'omwoyo maggale oboolyawo ag'omubiri nago gaaziba dda kakati bwe tuba bakiggala mu mwoyo ate awo tetugenda kuwulirira ddala tujja kuba tukola bikolemu ng'ati kulava emugga era okupalapalanya ng'ag'okungulu gawulira naye ng'ag'omunda gaggala dda bannange tujja kubeera nga twozeza ne twanika mu ttaka kwegamba ng'embeera nzibu nnyo efaananirako ddala kwegayasenga avuddemu ng'azzeemu ng'agoba ow'embaliga ate najja wasa ow'envunza
twesabira omukama oyo agambye tinze mukama Katonda wo wulirize eddoboozi lyange tuwulire kyagamba tukinywerereko tukikole nekijja kutuva mu kubanga amatu gaffe gawulira ag'okungulu then amatu gaffe ag'omwoyo nago nga gawuliriza ag'okungulu gawulire ag'omwoyo gawulirize awo tujja kutegeera Yesu kyatwagaza ate tukikole bulungi Katonda afune ettendo n'ekitiibwa mu buno obuweereza bwe yatukwasa ffe ffenna nga tugamba okugenda okulangira amawulire gagasanyusa ayagala tubeere abaana abawulize n'ebyo byonna bitandikira kukuwulira Yesu bw'aba ng'asumulula ab'amatu agaggala ne baba nga bawulira tumusabe naffe emirundi mingi ekigambo kye okubanga tetukiteeka mu nkola oboolyawo amatu ag'omwoyo gaziba dda Yesu wuuno awonya tuddukire gy'ali atugula amatu bannange tusobole okumuweereza obulungi Solomoni amatu ge gaali gagenze gaziba ag'omu mwoyo n'ava kutendeza Katonda n'adda ku by'abalubaale okukakana awuliriza bakyala be bamuleetedde okusinza balubaale ababamoniti n'ababakanaani okukakana mukama amunyigidde kwa yamulabula emirundi ebiri ng'ayita mbalanzi paka lwe yamugamba bw'ojoga ensanafu totula muntule kakati ngenda kulaga n'obwakabaka ngenda kubukujjako otegere nti munnange osagiranga kugwa ali osagiddeko evuvumira terigwa ku mwennyango kakati olwa leo tulaba mu somo lya leero ng'omukama amaze n'akituukiriza kubanga ye bw'ayogera abayogedde kakati nno kye kino kye tuwulidde nga Yerobowaamu agenda kudda mu bigere by'oli kakati tusaba omukama atuwe tubeere bawulize tuwone obusungu bw'omukama tubeere bawulize tufune okwanukulwa tubeere bawulize Katonda atuwe omukisa mu byonna yeegulumize mu bwakabaka bwe bwe yatukwasa okuzimba mu bigambo byaffe ne mu bikolwa nze mukama Katonda wo wulirize eddoboozi lyange Zerevan Father Godfrey Kato semwogerere okuveka mu kya parish mbagalizo lunaku olungi luno n'omukisa gw'omukama mu byonna omukama abeere nammwe n'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe mutuukirivu gubakeko okusigale nammwe emirembe n'emirembe amiina mweraba